District ezwelela dala 5 zilina ebitundu byaze ebimu mu nnyanja Nalubaale emanyiddwa nga Victoria ekiraganti omukisa gwabano okkozi entambula y'amazzi weguli. Lake Victoria ekwata ku districts 15. Bokola nokola landing site buli wamu ne meeting zibanga zitambula. Ojja kulaba nga akavuyo ka ku nguudo kagenda kakendeera. Ngabantu basobola okuyita wano nagguka e Masaka nayita wano nagguka ejjinja na wanga teyetaaga kubeera ku luguudo fenna. Kati ekyombonga kiri kitwala 250 passengers. Kino kitwala 15 kitegeeza baba bagenda ejjinja oba otutte bina osevinze amafuta g'emmotoka nkama z'abantu ne n'abantu ne batambula ku nguudo jamu n'akendeera. We tutuukidde Entebbe ku mwalo gw'e Nakiwogo nga meeri bbiri ezikubyeko obugole bw'abantu abali eyo mu 14 ziva Kalangala okubaddeeta e Kampala ekiraga nti obwetaavu bw'entambula y'amazzi bw'amaanyi. Kino ate bwe kituuse mu nnaku enkulu ne kisukka kubanga bangi baagala okukyakalirako mu bizinga ssaako okulambula nga kino kyawaliriza n'abakulira meeri ya MV Kalangala ssaako MV No Deal okwongera ne ku ntambula zaabwe. Muze baabanga batono 5 nkaaga 7 naye olw'okuba twayongeramu vibe kakati tutwala abasaabaze nga n'emmeeri tesobola kuba malawo emmeeri zo tezibe malawo kyetwakoze ntukula kyebayita multiple routes nga tugenda tuva e Kalangala ne tujja wano ne tuddayo ne tudda ne tuddayo ne tudda kati ne tuongerako ne meeri zino endala zemulaba okugezaako naddala mu festival season abantu beeyongera abantu banyumirwa ku bizinga eyo waliyo life nungi omuntu ameditatinga nga azioni bwagambi ne mutuula n'omulamuko n'olisetinga n'okomawo mu mirimu so abantu beeyongedde okubeera nga weebali n'emirembe egibaweebwa gibawa chance okugenda okola kye. Akulira meeri zino Haji Sadala Musoka agamba nti abantu bangi abeetaaga obuweereza bwabwe mu ntambula eno era nga gavumenti erina birina okukolako okutumbula obulambuzi entambula ssaako okukendeeza ne ku mujjuzo mu makubo. Tudde nti kasese oba ebizinga by'esese biri 84 naye ebyo ebikola ebiri active biri nga 5 ekitegeeza ogenda ono ebuggala we tulaga e Kalangala wano waliwo bangi abatambulira mu bwato ng'obwo mu mulengero obwo abatawaana mu bizinga ebirala n'enkulaakulana n'ekendeera. Bano kati ne munnaku enkulu zino baategekedde abadigize boat cruise kwe bagenda okumalirako omwaka nga bakyakala. Tujja kubanga tuwaayo ennaku ezimu nga tukola boat cruise emunyonyo awo nga twetula ebizinga tuka ku mahoteri ageetoloddewo abantu tubasanyuseeko na damu weekends or special days. Omuyimbi Aziz Azion abadde omu ku be tusanze ku meeri zino era aliko byatubuulidde. Experience y'okutambulira ku meeri eno kugenda Kalangala ku bizinga kintu kirala nnyo kirina engeri gye kikomyawo mind y'omuntu n'olisettingamu okwo okuvaako mu bintu ebireekaana buli kadde tubeera eyo mubireekaana bino bikulira biki biki naye so bw'ogendako keeyo okakkana mind sebo.